Leo Gracia Sanyo, ye Ssentebe wa LC3 owa Butunduzi Town Council mu disitulikiti ye Kyenjonjo. Ono yoomu kuba akamaliriza okutuula ebigezo bya P7 olwaleero. Ono nga yawangulwa mu kalulu mu kifo kino, mu kalulu akaakaggwa, w'abaana mukaaga ng'abamu ku bo baatikkirwa diguri so ng'abalala bali mu masomero ga siniya ag'enjawulo. Ebigezo bituulidde ku Butunduzi Model Primary School ng'atubuulidde tekyamuwanguza mu kalulu ka luno lwa butasoma era ng'abamuvuganya kye baakozesa. Polling station ba presiding officer bagundi bano ba RDC ne babiyingiramu ngo yasoma tugenda ngo titumukiza atufuge wano. Ne babubba ne bampangula n'obululu 2-3. Sanyu agamba nti okuva Parliament lwe yateekawo eky'obuyigirize bwa siniya ey'omukaaga yeesanze nga talina kyakukola okuggyako okuddamu okusoma nga kati ayagala afuna obuyigirize obumutuusa mu Parliament. Nindaba kange nange nsome gwe nfuna chance nifuna document ngende nkole ebirala. Asabye minisita w'ebyensimbi Janet Museveni amuyambeko ku fees bw'anaaba ayise okweyongerayo era n'avumirira n'ekyensimbi ennyingi mu by'obufuzi. Nsaba minisita wa education bw'aba andaba njagala mpeere ku school fees nange nyongereyo ngende nsome nfune kye nfunamu natunda obute wakani bugwawo nintunda buli kimu kyona politics nzibu. Mbasaba gwobanga wafunye sente zo wafunye document police sinyangu za kuyingira. Ruwe somero lino Beatrice Chalimpa onamwogeddeko ng'abadde omuyizi omulungi. Mr. Deogracious is a good candidate. He's courageous and cooperative. He does everything freely. Nzola mansamba no mpira wana bana tusamba wana mpira wamu. Nze bwenyambale mpale nyimpi siura musone nakateno. Nze mpulira ndi bulungi ate mpulira nchagara. Kubanga abana nsomeseza nsigaze obwana busatu waka obutasoma nyine obwana busatu kamukali mu senior 1 akarakali mu P5 akarakali mu baby class bwe busigadeyo n'ebigezo kitundu kino biwedde bulungi.